Wetutuukidde ku luguudo oluva Jinja ku Ambacot okuyita Kamuli okutuuka ku mwalo gwa Bukungu, tusanze abatuuze babakanyadde n'okutema ettaka okubaka empompogoma z'ebinyazi babikka okusobola okukozesa oluguudo luno. Bano babadde batema ettaka ng'ate bannaabwe abalala bayambako abagoba b'ebidduka okubasindika anti ekkubo lyonna lyafuuka dda nnyanga za Walumbe. Abatuuze be twogeddeko nabo wakati mu nnaku bagamba nti oluguudo luno luze luteekebwa mu mbalira y'eggwanga okuva mu mwaka gwa 2021 kyokka n'okutuusa olunaku olwaleero terukwatibwangako. Oluguudo olwakaba mu bajeti okumala emyaka 25 buli mwaka nga lwidda sente daife dijawa. Essaawa eno niwoire inuma emyaka 10 oida kwagaana nga buli mwaka lubaire mu bajeti ya financial yeeyo okutuusa olwaleero oluguudo tirukolebwanga. Buli kaseera batugamba bagenda kuba kolansi okuva Ambacot okutuuka Kamuli, okuva Kamuli okugenda Kidera. Charles Galimaka ng'ono yaliko ssentebe wa LC3 Buyende n'abatuuze abalala bagamba nti singa oluguudo luno lukolebwa obwavu buba bwakufuuka lufumo. Oluguudo luno singa lwali nga lutuuse lukubibwa kolansi nilutuuka ebukungu ebyobusuubuzi biri ku bingi ebisobola okuyamba baki Abannayuganda. Olumi bwerina ku luguudo lw'obukungu eyo abantu bavangayo baide n'abavubi batuwagira ku bagiya tibakaida waluguudo luli mu biina tilukolebwa buli mwaka ife batukolera oluguudo tukoye. Kino kitegeeza nti oluguudo lwa kolansi luba n'omulembe ekiba bakubya ati kolansi tiwa mulembe ekyaba alimbi. Wabula bano balina okutya nti oluguudo luno lwandirema okukolebwa anti omukulembeze nnyingi z'abasuubiza okukola nga buteerere oba oliawo nga ze zaabusoga tezeetagisa kukola. Pulezidenti Museveni atandise okukyusa endogera ng'alikoba nti kolansi taleeta bugayiga mu kitundu. Mperano nze ntandika okweraliikirira n'akoba nti ndowooza buti atandise okuva ku luguudo lwa yapuleginga ng'oba oli awo tiruukolebwe. Onkobye mbu waliwo oluguudo lyakola Majanji Kodiwa mpaka Busia. Olwo oluguudo lusavinga interest day tidaabusoga interest yakutoola bintu mu Mbaasa ini kesi luno olw'eno ebisitema luli kujamu babita kululo olw'Emajanji Lwise emotoka daife ebiina bidwire omwo ate n'abantu bakiti bavwako aye ebiguudo n'ebibi. Ewaife n'ebusoga toyenzeeyo enguudo deetaaga tenookolebwako nga weena ewaimwe eyo bwediri ennungi. Kati abatuuze bagamba nti kekadde omukulembeze okutuukiriza ebisuubizo byonna bazaakola ku Busoga oba si kyo akalulu k'omwaka guno si waakukalabako. Ebigambo bya mwami Museveni mubiveeku n'ensi Uganda yamuva mu ngalo tiniimu eno aligifuga. Bakola ku saidi yekayunga yakola ki yawa aye okuva ku bridge okwira eno yo tibakolanga tulinga ife abalinazibwako ekyo kyentasobola kutegeera. Aye olumala era buli saano akalulu bakatandise era ajatandika atusuubiza niduuze era atusuubiza Ebuyende ng'olwebukungu lujja kulumya. Ebuyende tulina ababaka bali basatu bona bakibiina kyaki kyenaalemu lwaki tibakoze kisoboka oluguudo luno nirubanga lusobola okukolebwa. Bino webijjidde ng'omukulembeze w'eggwanga tejayogerekera abantu ba Busoga ku ssomero lya Iringa Primary School e Buyende n'addamu okusuubiza okukola oluguudo luno.